ogwamu eno kwokwatira ensi yo era n'obeera nga oli sharpened bongo bikwatagana n'ebyensi. Russia neno ekulemberwa kano Vladimir Putin, omukulembeze w'eggwanga lino eriyitibwa erya Russian Federation, eggwanga erisinga obunene ku nsi eriri mu square kilometers obukadde 17. Nagamba lirina time zones nyingi, naye sijja kuyita nnyo mu byafaayo ebyo kuba gye ŋŋenda ate nina byenjagala nkutegeezeeyo gye tujja osanga ebimu ebyafaayo nga maze okutegeeza ku nsonga zino ez'enjawulo. Mu myaka egiweze 30 emabega nga tusinziira ku magye aga Russia agakwasaganya miso, rockets, atirale, mizinga, ebyo byonna babadde balina ekika ekya miso eziyitibwa Ishakanda-M squash ballistic missile. Wabula tumaze okutegeera okuva eri chief owa missile forces mu ggwanga erya Russia yakulembera ebya missile koke mwe muzita mizairo, kale akulembera amagye ga mizairo mu ggwanga erya Russia Lieutenant General Mikhail Metivishki avuddeyo n'atutegeeza nti eyo Ishakanda babadde nayo kumala emyaka 30 babadde n'ekika ekya miso zino zi Ishakanda okumala emyaka 30, wabula bagenda kuba bazizzaako endala zigenda kubeera repressed ne miso system empya already ze batandise okukolako. Lwaki? Kuba tugenda kukinyonnyoka ku nsonga ezo. Lwaki baagala nnyo miso abasajja bano abayitibwa Abarasha? Lwaki bebasinga miso ennyingi mu nsi? Olw'ensonga eyo kuba tugenda kuba tubitegeera olwaleero. Wabula n'atutegeeza nti okuzijja mu service zi Ishakanda zino okuziritayalinga nti kati tetukyazideployinga kijja ate kwetaaga emyaka emirala 10 mu maaso okusinziira ku Lieutenant General Mikhail Mitevishki. Wabula teyavuddeyo kutuwa kawonvu n'akagga ku miso system mpya ze bazimba kuba wagamba Ishakanda bagenda zizza mu bigere baleeta ate endala enkambwe tutandika okwewuunya kuba Ishakanda nga za tabu kamala za tabu. Kati bwe twekenneenya talina kawonvu n'akagganyo kategeeza ku mpya bagenda ziteekako bika bitya kuba eno zokka zino zi Ishakanda nka kubanga ze zimu ku miso eziri excellent era nga Ishakanda gye balina era nga yemu ku ezo zitubadde tulaba okuba nga temisinga singa wabaawo wo theater wonna. Kyokka tebakoma okwo, balina n'endala nyingi eziri excellent mu materekero gaabwe era nga ezimu ku ezo bayinza ero za upgradinga ndooza ku ezo eziri excellent basobole okurepressinga Ishakanda. Okusinziira ku Jeno atugambye zi Ishakanda-M kati zino nno ezisobola okubanga zituukiriza ebyetaagisibwa ebyokudefendinga Russia era nga nungi mu strategy z'okkuba kyetuyita offensive strategy era nga kyekizifuula okubanga ku stage eno gye ziriko kyekyokulwanisa ekitasobola kwewalibwa singa oba otandisa okulwana ne Russia era ng'ekyo bakijjayo ng'oli wagamba eno yirizi wenjikwatirako omanya ebintu biganye eyo bagikwatako nga yirizi we bigaanira eyo mutasubwa. Jeno Mitishki wabula teyavuddeyo kwewala bigambo bino wabula yavuddeyo n'atutegeeza era n'agamba nti Ishakanda-M emabegaawo babadde nga bagimodernaizinga bajjanga bagi upgradinga ne bagyongeramu ebirungo mu myaka egiyiseewo era miso eyo yennyini erina obusobozi obw'enjawulo mu cooperatinga n'obukodyo obwetaaga okwewadde okukubwa paka weetuuka weerina okukuba nga yo tefunye kukubibwa kwonna. Era njagala kujjukiza nti mu myaka egiyiseewo
amagye ga Russia aga Artillery kati tuli kuba Artillery nja kutegeeza ebyafaayo byabwe lwaki amagye ago bagawanye ekitiibwa ku nsonga eyo nina batto gye nja okutwalako mu maaso eyo. Artillery amagye gaabwe ne Artillery units zaabwe babadde nga buli kaseera mu nsi yonna amagye ga Russia aga Artillery ge gabadde nga galina quality ey'okuntiko ey'ebyokulwanisa ebiri most powerful si mu Russia wokka wabula mu nsi yonna, era nga ge gasinga okusooka okuweebwa. Bwe bamala okugawa ne balyoka bagenda ku Navy, basooka Artillery kasita babawaabo aba Artillery aba missile force kasita bamala ogitereeza ewalala nga bagira America esooka ku Navy kuba yo gyesinga oyitira ku Navy yo gyesooka oteeka Navy kuba erina okusitulira amaato ago ekusembereze barracks zaayo ez'amaato agaseeyeeya ku nnyanja. Abarasha bo basooka missile kusooka kukuba nga tonajja nakujja, kukukubira eyo nga tonajja nakujja mu mbeera eyo. Kati era nkugambye bye babadde bafuna ebyokutindo, era ngezaako okujjukiza nga tukutegeeza nti balina missile systems ezironchinga caliber system, missile ezigenda ez'emizinga eminene emitini ezigendera 1 ezikasukibwa 8 omulundi gumu ze bayita Tornado G ne Tornado C. Ezo missile systems era nga ziba launcher caliber system. Genono navaayo n'ayogera era ku nsonga y'okubanga bajja kubanga era bakozesa drone nga bwe nagambye kati drone zeetaagisa, bajja kubeera bakozesa drone mu byentalo ebipya era bajja zikwasa aba missile ne ground forces. Era ono navaayo n'akaakatiriza eri emikutu gy'eggwanga erya Russia n'okwetoloola ensi nti Artillery units ez'amagye gaabwe gonna be balina kati drone zibatandisa okufuna eziri modern enkesi eza reconnaissance drones ezikola omulimu ogw'enjawulo mu field eyaki okudetectinga, okulocatinga n'okukola reconnaissance okuketa okujjayo okulawuna okufuna information n'okwekenneenya omulabe ku battlefield. Okusinziira ku Genono agamba ezo drone zifuukidde ddala ekintu ekyetaagisa mu magye gonna era n'aba Artillery okwetoloola ensi. Artillery ziyinza obutaba na mugaso nga temulina drone ezo mu mbeera kuba ebyo nagambye lipooti baziyigidde eri Munogono Karabaka. Kati olunaku olwaleero mu ggwanga erya Russia lunaku lw'amaanyi nnyo, November 19 era kuba kuwummula. It's a professional holiday okw'amagye ga Russia aga missile aga Artillery. Era olunaku olwo baalulonda okusinziira ku kikwekweto ekyaliwo mu Stalingrad ekyali eky'amaanyi November 19, 1942 mu biseera amagye ga Artillery ag'abasajja aba Russia we baakola okulumba okw'amaanyi era kye kikwekweto ekyakola olutalo olwali luvuddemu okufa abantu abangi on one battlefield ne bakuba amagye ga Hitler completely. Kwalwo olunaku abasajja abo ba Artillery on one day bakasuka rockets emitwalo 8 rockets emitwalo 8 shells emitwalo 8 ku lunaku olwo. Gomanyi nti bayita emitwalo 8 emu yokka ekuba ekyalo kyonna ne mwekweka ne mutaddamu kuvaayo kulinda essaawa nga 5 amatu gabaga gafudde dda. Abasinga muba mukyawulira n'okuwuuma okwo. Kati gwe bala olunaku lumu emitwalo 8 abasinga bafa amatu ne gatandika ovaamu omusaayi, abalala omukka nga gususse, vision nga ekibuga tokyakiraba. Nja kutegeeza maaso kasooke tumale ku missile system, nja kukomyawo ku bato ezo nkunnyonnyola ekyaliwo lwaki olwaleero olunaku lukulu era lwaki Geno atutegeezezza ku nsonga bwe zityo. Era mu myaka egiyiseewo
mu kwegezaamu okubadde okw'amaanyi okw'eggwanga erya Russia kubadde nga kukozesebwa abaroketsi n'emiso era nga bakikola ku nsonga ya byabufuzi na bya kinnamagye kubanga embeera we babadde nga bagiraba mu Pentagon ne NATO drills zino nabo ze babadde nga basembeza okumpi na ggwanga erya Russia nga bazikola awo Russia ebadde nga ebaddamu ng'ereeta miso nyingi ng'eyiwejje ddene okujjukiza nti ye yali akozeko offensive nga yo yokka okweŋŋaŋa hit nga teriiko support ndala yekka Russia n'amukuba kati naddala bwe tuba twogera ku kwegezaamu okukola massive strikes era kuno okwegezaamu okukozesa massive strikes kubira ddala sekulira ddala nga bakozesa Ishakanda badde bakozesa nga operational tactical missile systems oba ze tuyita OTRK operational tactical missile systems ewamu ne zitornado S ezo multiple rocket launch systems MLRS multiple launch rocket systems system ya rocket ekasuka nga 30 omulundi gumu nezigenda nga 3 omulundi gumu naye kyewunyisa nti bwe zituuka ate mu maaso eyo zifuluma mu pisi yemu eba n'emisinga oba n'emiwulenge giyita emituli emiwulenge nga 30 nga giri kuli kati ebimotoka ebyo kibanga bw'olaba tipa nga eri mu kutiipinga eyiwa wansi oba mayinja oba musenyu kati we batwe babiyimiriza ku bimotoka kati nga kakonna akatanda bw'okalaba akatipa kati gali gagatanda getwogerako gaba gakubyamu akatipa ng'emirundi 4 obunene gatunula mu bbanga kati miso zonna ziva omwo ne zigenda naye kyobuzibwa ziva mu kifo kimu ng'olaba zigenda mu direction emu bwe zituuka mu range ey'enjawulo zituuka ne zigaziwa buli emu negenda mu target gye bagisindikidde ne zaawukana wadde zakubiddwa wamu ne we zituuka eri ne zaawukana eno nekwata eno nekwata eri n'eri omulundi gumu so kati ku nkola ng'eyo mu kaseera akamu balina ekika ekya 9K 720 Ishakanda OTRK oba optical tactical missile system eri operational nga etambula Ishakanda yafuuka emu ku arguments ezaaliwo naddala mu kubanga Russia baginenya mu lwaki eteekawo embeera zaayo ez'ebyamagye n'ebyobufuzi okuvaayo okwagala okulumbagana amawanga g'abazungu si mabega nnyo era ekyo ekyokuba nti bakozesezza ezo zi 9K 720 Ishakanda operational tactical missile system ebyo ebigambo kwe kwava America kwe yeekwasa ku nsonga za Ishakanda negamba n'endagaano eya treaty on intermediate range and short range missile egivuddemu oba gye tuyita INF treaty intermediate range and short range missile treaty ndagaano eyo nkulu nnyo ngenda komawaawo nga tuli ku ndagaano eyo tubeere nga tugikenneenya kansooke nzijewo obubaka buno then tukomewo n'ebirala byonna tusooke tukolera sheeno lwaki missile system bazaagala nnyo n'ewalala tusooke tubawo obudde obwo nkomawo tovaako nangwa bina bukora mulose na jwa ebyo kulya mbiguzire ebyo kunywa mbiguzire engoye za buli mulingo zona ziguzire baito omukazi n'abaana kibakora nko kunshwazi dore isoke nko kuri mutwekera mutu dore mbiri nko kugukumisana cyangalawo obwana bwona busihukire bwona tubukyazuka kuri muturuke mu nzu yange nzo haire byo kunshwazi nyuma murambi ngore ndanguze omucyara kodiko kike kyagwo omushiza tiyambinga ngundasha kubi umura ati mpumureka hivi mucyara kodiko niwe nabeka yawe ninye mutamanira abasamona bakuletire bigita habwa abana bakuletire samona baby jelly habwa abakyara bakuletire samona body cream samona habo jelly hamuna samona habo soap habwa amasoke bakuletire samona hair relaxer eya straight samona living treatment samona hair food ejirisa samona blow out habwa masoka magufu ebigita bya samona nobisanga mu buli duka yona mwihanka hamuna supermarket enzoka yawe nije kitinisa kyawe
bagenzi baitu aba home interiors no bakuraliza oije osemererwe ogule ebintu birasemezeka yawo mu bwire bwa Christmas na mbero mugenya ara kubungira akakukaguza mutayi wange kano kakaihanka mugambe kintu kimwe aba home interiors banne basangwa Rukide 3 Street haihi na Daj Plaza ne bakukiyaho entebe sofa sets zine ziri hamulembe yo kwikaramwe kakuchuma higuro kungeka kugara na mbere hali za office chairs zine ziroha empira hanse zo kwehindura noenda kuira haina client wawe no yasika bwesi kotemerire baina leather chairs baina ebitabo bine bikoto mazongoto na mbere kubyamo karoto mwanye okabyamo karoto yeswekere bitu baina dining tables n'entebe zazo mbika byona baina sitting rooms and bedroom curtains baina blind curtains zine zo kuswekera hamogero ago kuswekeraho mujokoni bakula ko kwenda kuswekeraho mu office yawe baina dressing mirrors baina dressing wardrobes zine zo kuba oina no kinga hengo zawo zona zisotinge mbusinge okakinga hokeroro okagamba nzweire kwa na mbere ndakahika bajagamba yes baina na sideboards baina na walking boards zinezo kuteka mujokoni yawe baina curtain rods ezebyoma plastic hamuneze mbaho masobara no kuzikutekera hona na mbere kwenda kuzisibira obaraba noenda kumanya bukiraho batera namba yesimu 0 15 rundi 0 kienda na msanju asa tunamnana kienda na mwenda abo nibo bagenzi baitu aba home interiors aba kusangwa Rukide 3 Street harubajuru wa Daj Plaza bahikira kiro kinu oteke nju yao hamutindo kandi yegombese na abagenyi aba God's Way workshop abakusango harukoto wahingura rugudo rugenda chebambe nebagambira for this Christmas season nebakora ebintu byona ebikorwa mu byoma noitaga enyigi eza double noitaga madisa ga double bundi kisingo nebagambira ngo babuinire mu types zona kandi mu design gambira bitabo byo namba bukora kano sanga ngo abana nababyama kurungi bataina kutalabanizibwa kuona hatura kinuda iwe wena orurakora order enyingi mbaija kuba nabakuhereza amadirisa gukingisa mogero busa enamba yesimu 0 0M asatu na msanju asatu na mwenda ibyo kwembe kakambiye sasire kazingo ambirire kazingo nguriza amabati gayizinga anguze misimari yo nkehende kiritaka kiri no mumuti iranje yangurize nembwa nejega mahiranje je nyone nza kumakura rose komakaye ibyo kwembe kakambiye sasire rikanje ndo mwaka kazingo agarongera izobe bisyane mbetwara umunyoro Barnabas ko kwate kipanga we no tuwire no gendaka kazimini ndeke byo kwembe kabinduhire ezo shande yo nishumo mwaka kazingo mutwe ningutwara kongera kumpura nimba ndi ya police humura ekikuja komara bizivu yanu baba Pride Hardware Company nwetaje msumali amabati ebyoma simiti nebindi bingi muno derinya abantu abakwenda kutasha amaizi bakwinire buli kimu kyone kyo kwenda kuba no sikisa amaizi gawo baina pipes connector kandi obwe bikyalya baina stohende ya Pride Commodities Uganda nwetago mucheri eksura sukali esabuni bundi kya hutu yokusikisa kandi obwe ne batunda amaizi mu bwingi aga Rwenzori mineral water ne bakutangiriyo akamukamu hamno wombwingi basange Fort Portrom City Bwamba Road rundi batera hasimo ya 0 makumiana asatu na ibiri nkaga na itano nga tukyatambulira ddala ogenda maaso tubadde tukyali kuzi Ishakanda America nezekwasa neva mu ndagaano eyo eya intermediate range and short range missile treaty nagambe ndagaano eyo bagikola yali nkulu nnyo ekigifuula enkulu iwada okuba ne ballistic missile ezikuba mu range eri mu masekati awo kilometers 5 2 7 ezo miso ziba za tabu kubanga okuzikozesa zote zibanga intercontinental ballistic nazera ziba ballistic missile nenga zosi intercontinental naye nga zidduka ku speed eya intercontinental ballistic missile kuba bakasuka intercontinental ballistic missile okuva katugambe Russia jikasukide America oba America jikasukide Russia baba balina okwesotinga mu dakiika nga 23 eba yatuuse dda 23 minutes
eba mutuuze kati we baba gikasuka ewala katugambe bagenda gikasukanga mu South America eri wansi ku tipu esembayo eri ku side eya Argentina ekinje enye dakika 3 eba etuuse kati edakika eza 3 toyina ngeri gy'osobola kutegulawo bantu bo ne bavaawo they cannot evacuate mu dakika 3 ne bafuluma blast wave gye begenda okuba kizibu naye kikikuwa nti osobola otegeera n'omanya basitudde yambuse jja naawe kikuwa akadde mwezi eddakiika 2 plus mwosobola naawe okwetegekera ate gwe kikuwa n'obudde okukasuka eziwerako ebakasuseemu kankasuke 6 kati nawe baziraba 6 nga zijja kibaweera nabo katukasukeyo endala bwe ziti kati kuba gwe manya nga be basoose okuba eno ye trick eriwo we baba nga be basoose okuba nga bakasuse katugambe bakasuse nnya okimanyirawo woddamu okasuka bagenda kasuka jukira ezo ziba tezinatuuka ngeza eyabwe etuuse ezabwe nga zituuse kati bo baba ne chance 2 ezikuba emirundi 2 kubanga bakasukidde ate balaba okomezaawo kati ne bakasukira byonna bye balina kuba bamanyi bagenda fa already survive ebantini kati gwe chance yo gyoba olina nti kasita bakasuka 6 gwe kasukaana nti okube ezabwe banagenda n'okukasuka ebiseera ebisinga kasita zituukayo ewaabwe ng'ezizo zigenze naawe baba bayinza obutaddamu funa windo ekasuka kuba gwe zizo we zinaatuuka zigenda ku dismantlinga nazo command center buli kimu inati ya guidance yandibadde za satellite n'abazirwaninga wansi bonna oba obasse kati miso nizigenda lwankwadde ziba zigenze ku tageti zaazo ng'olumala okukasuka boti ezizo ng'okasuka ne interceptor ozirinde we bakomyawo ogwokubiri naye zino eziri medium range tekuwa na budde kukasuka tekuwa na budde kati Russia ali ezitaddawo okuba besi za NATO zonna okuba besi eziri awo mu Europe wonna ebe batadde mu range kitegeeza ezisembeza ku nsalo yaayo zikasuka range kilometers 5 endala ng'ena ziteeka eri mu ttaka ly'ena mu Europe erya Kaliningrad ezo eza short range ne medium range dakiika 4 ku 7 webeeruddewo nnyo ziba dakiika 7 kati tekuwa na chance kukasuka zizo ekitegeeza yo weetuuka tekuwa chance nti naffe katukasuke zinaaba zijjanga tekuwa na chance ogenda ogidetecting ogendako okubala bwoti ng'etuuse kati bwe buzibu bwazo kuba nti bwo za tabu za medium range zikuba amawanga gakuli kumpimpi oli tezimuwa window yanaye kukasuka kwesasuza kati endagaano eyo baagivaamu kati buli omu azirina dakiika 4 ku 5 oba ogenda ogira bwoti nga ate olukasukira obuzibu bwa ezo medium range olukasukira ayongera ate ne salve endala obutazukukira ddala gwe toba na chance emukasukira kati aba akukubira ddala oleme na kufuna chance wadde ekasuka akukubira to devastate you ne ballistic missile intercontinental mu bunasemazinga ofuna window wokasukira kati awo bwe buzibu obwo so they are geopolitical ozitadde mu kifo ki embeera y'ebyobufuzi eyimiridde etya kubanga yevaamu military strikes zino commander in chief aba elected mu bantu ati olwa ishakanda zino okulaba nga zo za mugaso they have geopolitical significance nga military system ziyitira ddala ku kye twandiise excellent combat characteristics zirina ebisaanizo ebyokuntiko ebisufu wekuba kulwana wabula ne zino ento empya zi multiple rocket launcher systems eza Tornado S nazo zitandise okubanga baza upgradinga okusinziira ku performance characteristics zazo engeri gye zeeyisaamu nga zikola drills era zino nazo zirina omukisa okufuna geopolitical status niso zino bazikola ng'ekizikozesa kasitema lokutestingibwa erumye omutwe abalabi
oba abo abatali ku saidi yammwe etandika obalumya omutwe kati we balumya omutwe buli kaseera ebaba ku mumwa ishakanda balina ishakanda tulina zikolera ki kati awo kitegeera oba ofunye geopolitical status bajogerako bagitya bagikubagana bagineguna mu bigambo byonna nga we bikolebwa si kuvaayo ne bagamba eyo terina eri yokka gye tutya kati ne zino empya zirina nkugambye olwalereba holiday eyaba atirale naye kyewunyisa bwe bagiyita holiday ate bakasuka bukasusi baba bakasuka miso kulaga buli mpya buli nkugambye ekiri wali eri asajja bakyali mu kasuka tugenda gendayo tulabe tugenda gendayo tukusitule tulabe asajja engeri gye bakasukamu kati tulina kye tuyita rocket mass nga bwovaayo n'ogamba nti tulina okusaba ze bayita mass ngeno we tuba mu Christmas mu Vatican ba globalists bawate ne bakola gye bayita black mass bambadde agagandula agaddugavu nga 26 na 27 kati it was a rocket mass eba misa ya rockets basobodde okwegezaamu ne bakasuka miso ez'ebika byonna abakulu nga batudde zino we ziyisaŋŋana zino we zigenda zino we barange zino bakomenteta bali wali bayiwa buyiyi Pushkin olurasha kale nga bwoluyita bali ku Pushkin bamuyiwa buyiyi bwe boogerera kika kino bwe boogerera kino kati okuwumula kwabwe kuba ate kwakukasuka miso mu kifo ekiyitibwa Kapstini ya training grounds mu Ashtarakan era bano basobodde okukola mu kituyita operation special meetings era nga wano experience webadde eyokukozesa n'okoperatinga atirale ali modernized omupya basoja be bamanyi oyo mulungi mu kubala range oyo mulungi mu kutegeera coordinates oyo bonna bonna babaddaawo kulagako era nga wano bakoze massive missile strikes ba officer abokuntikko high ranking military leaders ba general bonna ababa mu bitongole by'omasekati okuva mu military command ne military districts babadde batudde jedi nga bazinekaanekanye combat nga ziri wali asajja batudde bazimba ebirashe ebyo kwe balabira ngoloze erinnya lyavaawa abasajja babizimba ne batuula okwo okusinziira ku levo zammwe bwe mujja mutuula okusinziira ku levo zammwe paka aba jeno wano be basooka be bafugira byonna ebofisa ababulanka obutini mwe mubeera eri emabegane waggulu mu madaala ago kati bajeno nga batudde bali mu kwekenneenya miso obwedda zikasukibwa abasajja batestinze olunaku olwaleero baktestinze ebika nja kumenyerako ebika bitini ku byendabye ne ranges ebikubye byetu batestinze ebika ebigendera ddala mu 17 ate nga baba batestinga ekika kimu bakasukanga 5 bakasukanga 7 okulaga nti naye buli misi egenda bali obukadde 3 bukadde 10 mulimu ez'obukadde 10 ez'obukadde 2 eza robo mu dola bozosanga nga eri mu miliyoni nga 3 miliyoni 7 mulimu eza miliyoni 2 kati nga drills zokka wobala sente ze basobodde oteeka mu drills ezo zokka obuwumbi nga 3 obwa dollars $3 billion just tebalina gwe bakuba wabula kutestinga kulaga miso kati olwa guidance egenda okubanga ekulembera zi Ishakanda engeri gye zitambula ku Ishakanda missile strikes data babadde bagifuna mu real time okuva ku drone zibadde zi following up flight path zazo drone ezitibwa Olan 10 ezo unmanned aerial vehicles zezakozeseddwa okwekenneenya era ng'omulundi ogwasoose Ishakanda ne Tornado S zibadde zikola mu combat mission ewamu
Tornado S ndala ne Ishakana. Kugambye Tornado S nazo ziyinza okwefunira geopolitical status okutandika okuzikubagana. Ezo wadde nga bazironchinga mulundi gwe gumu ne zibeera nga zigenda mu combat mission era nga zigenda mu namba ewerako ezo bakasusa 22 2020. Wano omukulu nafunako 3 bananga ayinza okwogera ayinza okuvimba 3 zokka asajja wadde bakasuka 22. Kati okusinziira ku bye tulabye combat characteristic engeri obwedda system gye zigenda kiraga zisobola okukolagana ewamu mu areas ezenjawulo era ne deliveringa oba ne zituusa obubaka obwo tubuyita pinpoint strikes okujja okusekula era nga zitambulira wamu in tandem basobola ozikasuka ne zigenda wamu bwoba ne intercept ekuba eri ng'eno togimanyi eno egenda bypassinga oba eno ejja kuba ng'emanuvalinga enokinge off interceptor eri Shakanda egende yokka babanga abagisindikiddeko defender kyokka nga ne defender ate asobola okuteeba bubi nnyo era nga singa tomuyimiriza nga talina bya defending aba agenze naye kuteeba asajja bakasusa emiso kati lwaki polisi ekyuka bagikyusiza kati mu nkola bwetyo mu kifo ky'okweliminatinga mu ndagaano nga bwe zaali ez'abasoviet n'abamerika ku treaty eyo ey'okugyawo intermediate and short range missile endagaano yasayiningibwa mu 1987 abasajja bano bafunye zi high precision ze bayita 9K714 OCA missile system zina firing range ya kilometers 4 era abasajja bano abayitibwa ba Columnar Machine Building Design Bureau mu 1991 batandika okuzimba Ishakanda missile system empya ezina characteristics ezokuntiko akaseera ke kamu nga batuukiriza n'ebyo byali bikiriziddwa mu ndagaano kuba zino ziri intermediate and short range missile zi Ishakanda naye mu 91 batandika zikola naye nga ziri mu range eri gye batakola ki gye basayininze gye beewaze mu ndagaano kati waliwo ze bayimiriza era tebakyazikozesa naye nga zijjudde mu stowa bazigezesanga dda ziri obsolete naye singa olutalo luvaayo byonna bivaayo n'ebyalwana sematalo kasita kibanga kuba kwedefendinga balina zi 9K72 Aerobras ezo complexes bazijja mu service mu kaseera ako kubanga ze bali beeralikirira mawanga ga Europe ne NATO kati zi 9K79 Tochika ewamu ne 9K79-1 Tochika U ezina maximum firing range okuva ku kilometers 720 ezo zaali teziri wansi wa contract eyo ezo baali tebazeeralikirira naye ziri eziri mu 4 5 6 7 ze zaali obuzibu era ezo ze bayita 9K79 Tochika ne 9K79-1 Tochika U ezo za range eya kilometers 7 ku 10 ezo zikyalimu amagye ga Russia gazikozesa Abassyrians bazikozesa aba Democratic People's Republic of Korea bazikozesa n'amawanga amalala agali aga Union of the Socialist Soviet Republic era nago agalinga gakwatagana n'Abarasha mu kampu eyo akina amawanga Cuba, Venezuela, Bolivia amawanga ago gazirina kati okufulumya Ishakanda eno zetulaba serial production yatandika mu 2006 kati November nga 5 2008 President wa Russia mu kaseera ako Dmitry Medvedev era mu biseera ebyo yavaayo n'ayogera eri ku Federal Assembly eya Russian Federation n'alangirira bagenda kubanga bazimba Ishakanda tactical missile systems era bazideploying mu Kaliningrad akatundu wako akagatta Lithuania ne Poland kali mu Europe Russia inawo base z'amagye we accessing la North Sea bangamba bamuti kigambo kya North Sea kibali mabagita North Sea
kale gise North Sea wekiba kikulemo gita North Sea mu Killing Ground bazitekewo era nga okuziteekawo yali alangira Biden Dmitry Medvedev lwakuba America yali emaze okuleeta missile defense systems zaayo ngezitadde mu Poland ne mu Czech Republic kati Dmitry Medvedev naga akatuteke ishakanda wasekati yawo wagama wanga kati nga tugenda gakubanga ne eya defense ziba tezigenda ziraba kuba ziba zigenda kudduka mangu mu ddakiiko obunkenke ne buba bw'amaanyi mu 2008 kino kyaleeta obunkenke mu mawanga aga Europe kubanga olw'okuba nti zino ishakanda zina kye tuyita high flight speed ziddukira waggulu nnyo ku speed ya waggulu nnyo ng'ate ziri mu gwengula era nga zina n'obusobozi obw'okwepena ogikasukira ne yeepena edojinga that is ezo ze tuyita intensive maneuvers obusobozi bweyina overcoming missile defense system ate ne kitakomaawo ekyayongerera ddala obunkenke ishakanda miso esobola okuba ng'esitula nuclear warhead ng'esobola okusitula nuclear warhead obunkenke bwali bw'amaanyi awo ne bayita ne NATO basajja abo ba Forge Anders Rasmussen by then nga Secretary General wa NATO ne batandika okukwatagana ne ba Donald Rumsfeld ne bagakirabika Russian yagala kulwana era Dmitry Medvedev yo President Putin nga nga premier nenga awa command zonna President yogera nenga byonna ya command nga yalambula ku military theater bwe banjulira byonna as a ex-KGB guy kati ishakanda ezo ziri operational tactical range systems ezo babadde nga baziri kubaganyako ebirowoozo ate nga zino zireese obunkenke mawanga ago era olwa results bwe zityo mu 2016 ishakanda ezo ne bazideployinga mu Killing Ground okuziteekawo on a permanent basis. Dmitry bwe yayogera abasajja baakubagana ne bateesa ne bayita NATO n'atazitwalayo mu 2016 Vladimir Putin n'aziteekayo permanently kati zi 9 M723K1 ishakanda solid propelled single stage missile ebana stage emu ballistic missile ebana stage 3 enebemu 9 M723K1 solid propellant ekidukanyanga essanyalaze lyayo liba kizimbiddemu muli munda block ebange ya nuclear component nuclear fuel yegitambuza eba ya stage emu olukasuka ebegenda kutuuka ekozesa stealth technology era nga bwesituka wansi kyetwandise trajectory eya movement yayo webegenda ate genda nga kyetuyita kwashi ballistic very fast era eina control buli weyita ng'etuuse mu flight yayo weba mu flight eyambibwako aerodynamics obukodyo bw'okutambula mu bwengula ne mu bbanga era nga eina ne ze bayita gas dynamic ruders gas agitwala negira n'ebyoka egenda ng'ebaluka speed yokka gyekola ng'egenda eddoboozi oliwulira ng'esituka n'ogenda okuliwulira nga yo yagenze dda nga yagenze dda kuba egenda nga kamyanso ate akamyanso katambula ku speed okusinga ekibaluka nga olaba laddu kasita ogiwulira ng'egize bububu omanya gwe tekkubye kyekimu n'essasi kasita oliwulira nga libaluka omanya gwe nawe terikutte kati yeyo etambuza ezo gaasi ewamu nuclear fuel eyina ne aerodynamics kati okusingira ddala ku flight path yayo wetambulira ng'eyigga kigitwalira okuba nga eri mu buwanvu waggulu bwa kilometers 5 okuva wansi kilometers 5 okuva wansi ekigeza ate eba mu bwengula nnyo kyokka ate ng'edduka nnyo ate ng'egenda tuka mu dakiika 4 ku 7
egenze waggulu nnyo edduka nnyo togenda ginterceptinga mangu ate etuuka mangu kati bwe buzibu ate netakoma okwo emanumvalinga yepena yetooloola ekyuka nesala eno negenda eri ng'ekozesa ki initial systems zaayo era ne ku flight phase eri final ng'ejja kati guidance system gyekozesa eri mixed egabana erina inatia kasiteba inatia guidance egikozesa mu biseera ng'eri mu flight kati flight yaayo eyo eyandibadde kubajjukira tugambye it's a single stage esituse negenda siziri miso ballistic wetuka mbanga nekutukako akalala nesigaza kino ekigitwala mu boost weva mu boost neyambuka wetuka ku mid course nesuula akalala akantu neryoka egiri akalala nkajongera mu speed enegendera kumu speed yaayo kati yawo ekozesa system bbiri inatia ku flight ate nekozesa ne optical egoberera satellite ate nevyabanga n'okulaba gyegenda kati gyegenda webeerabayo ne bana ate bafuna ebifaananyi mu budde bwennyini abagikasusse egenda kuba kyokka ng'ateekese n'okuketa ate ng'eraba n'ebijja neyeepena mangu ku final segment etegeeza eba ekozesa GLONASS abamerika bo gye bayita eyabwe eba GPS global positioning system ey'abarashi ebeyitibwa GLONASS eba ekozesebwa kati nga esobola firinga range paka mu kilometers 5 ishakanda m kilometers 5 naye bwe baba bagiguza export version eya ishakanda e gye batunda m tebagiguza bakuwa ishakanda e yo egenda range ya kilometers 2.8 ey'ebitaano be bagyesigaliza ishakanda m ishakanda e ya export ya kilometers 2.8 kati waliwo gye bayise ishakanda k eno missile system yo ate yakuronchinga cruise missile ne bazicruisinga ekigambo cruise kuvuga mu cruising bagivuga nga bagikasute ne bagivuga nga bagiguidinga genda wano duka bwoti sala bwoti genda kati weepene kuba target eyo cruise missile kika ekya R500 eyo ate nayo basobola givuga naye egenda ku target ngekozesa kye tuyita automatic bending ku buwanvu bweba egenzeeko okusukira ddala kilometers nga 6 ate weba enasetera okutuuka ku target ne reducinga nti egenda bwetuuka mu bbanga neyeeweta kyetuyise automatic bending nga yo wenaabe enakuba target weba enaatera gituuka yeeweta olunga ebulayo kumpi nga ezandibadde nga miles 7 neyeeweta neryokejja okola target acquisition zino zonna ndi mu kuziraba wano batasajja tuzirabye wano nga bali mu zegezesezaamu abasajja bano abarussia United States of America ebadde nga ekaayana nti eggwanga eryo erya Russia liviolatinga endagaano eyo eya intermediate and short range missile treaty nga bali mu kuzimba cruise missile eziri land based eziva ku ttaka ezina range esukira ddala kilometers 10,500 awo kiki kye tuba twogerako baba boogera ku 9M729 rocket ezimbibwa baani kampuni y'amagye ag'abarussia eyitibwa Yekaterinburg Design Bureau Novota kati saidi ya Russia yongeremerako ng'egamba nti nedda ezo 9M729 missile eyo version eri modernized eya 9M728 kodi zino jazibulwa eriba gye bakukulumako Abamerika ye 9M729 kanzogere nga wezogerwa mu magye kati bo bagamba eyo miso eya 9M729 version eri modern eya 9M728 miso eya Ishakanda M miso complex era nga erina range etasukka kilometers 5
nga kitegeeza bali mu ndagaano tolina kuba na miso esukka kilometers ezo 5 ne Washington nevaayo nekozesa okwemulugunya kuno okutaali nawo obujulizi mu kaseera ako endagaano Trump n'agivaamu. Trump olwagivaamu bonus ne zitandika okulabika ovudde mu ndagaano geopolitical status ne zitandika okulabika eza ishakanda kati okubalaga nti zikola ki kale muvudde mu ndagaano kati katugireete kuba ffe twali tugisayininga kati Europe yejja okubanga esasulira ne bazireeta ate n'okubalaga bonus nti miso zino zikola ne balyoka bazisitula okuva mu Russia straight paka mu Syria mu dakiika 4 ne sekendi za 2 nga zatuuse dda okuva eri mu Caspian Sea ne babuuka amawanga 2 ne bayingira paka mu Syria bane bayita mu Iran bayita mu Afghanistan mupaka mu Syria mu dakiika 4 minutes mise mazobu kama wanga 2 kati balaga bonus anti kati muvudde mu ndagaano katika sajja ne bagamba paka 12 okusinziira ku kye bayita state armament program ya Russia boje bayita GPV 2020 Russian forces ground amajega Russia ga ground forces ne balaga galina okufuna ishakanda complexes 12 ezo sitegeza ziba brigade kits 10 toli mukogera n'abamaje aboti gonzamu brigade kits 10 buli kit ngogambye buli kit tujja kubanga kuba bagenda babawa complexes 12 complex kitegeeza ebizikasuka nga miso mweziri nyingi miso nga mweziri nyingi 10 ku buli brigade eyo 10 miso 10 ate nga mugenda kufuna 12 ekitegeeza tuba tubala buli brigade eyemu okufuna 10 tuba tujja kubala abasirikale abagenda nga mu 1,200 nga bonna babawadde complex emu buli basirikale 1,200 babawadde ishakanda complex emu esobola okukasuka miso ze balinawo eziriwo ziba 10 kati ne bazeetoolooza okuyita mu brigade endala nga 10 ekitegeeza ki buli basirikale 1,200 nga babawa 1,200 nga babawa 1,200 nga babawa ekitegeeza oba ogenda kubeera nga ogabira ddala abasirikale aba ground units nga 1,1,200 bonna they are already armed nga bazirina kati 1,1,200 bwe baba ne 10 kati ziyiseemu mu miso ziba nyingi muganda wange singa baba bazikasusa ezo era ye tasiki ya government gye yali eyagala kyokka we batukira mu 2019 tasiki yali eri completed ne wabaawo reactive argument okukaayana n'okwemulugunya nga tutandika emyaka gya 19 aba Sipravo oba SNPP batandika okumodernizinga miso eyali famous mu biseera ebyo eya multiple launch rocket system eyayitibwanga 9K 51 GLAD kati alizat ez'emirimu egyo okuupgradinga 9K 51 GLAD emirimu egyo gye gyatuleetera okuba nga bayoyoota ne bajjamu eyitibwa 12 second 9K51M Tornado G system era nga eno eyina obukodyo obwali modernized obupya era bakyagirina wabula nga we bagikola by that time yayinamu firing range eya Gladov eyo nga maximum firing range egenda mu kilometers 40 kati nga eyina semi atomic oba atomic guidance
guidance yayo yonna gyetambulirako nga teyeemalirira nga yokka bagikomandinga neryokana ekola okwemalirira wabula nga ogikasuka ewatali kyetwandiise tukiyita TGP webagamba bwogikasuka ewatali TGP kitegeeza abategeeza ewatali topographic and geodetic preparation webagamba topographic and geodetic preparation oba TGP kitegeeza teweetaaga kansoke ninye ku lusozi njikasuke wenjikasukira mu kikko ate height y'olusozi luno obuwanvu altitude obuwanvu bw'olusozi luno lujja kujja affecting engeri gyetambulamu tulina kwesooka kufuna busozi ekifo ekirungi we tukasukira nedda kati eyoyo okasukira buli we wali oyagala kati ne bafuna zi 9K58 Smash those are multiple rocket launcher systems ne baziriplacinga n'empya ezo zi 9K58 Smash nagamba Tanzania ezirina wano kati ezo ne baziriplacinga n'empya ne baleeteza 300mm 9K515 Tornado S multiple rocket launcher system ezafulumizibwa kampuni eyitibwa PAM Motovirinshike Zodovio era nga ezo zongeddeko ku range egendera ddala mu range ekuba mu kilometers 1200 okwongera accuracy ey'okuba olw'okuba nti bali baziwadde inertia guidance system mu bwengula nga ziraba zigenda bwe zigenda okukuba zinootinga kyazireetera okubanga za tabu kubanga GLONASS system yali ekompatinga nazo satellite ng'esobola ozivuga kati mu terekero lw'ebyokulwanisa byabwe mwalimu rockets eziri unguided okasuka bukasusi ng'oli yakuwadde amagye gali mu range bwe gati n'apima n'agamba yakati katugikasuke ng'egenda mu range eyo ezo ziba unguided kasita ogikasuka tuwetaaga guiding kati yitawali sala wano kati ate nga balina ne guided missile mu kaseera ke ziyitibwa 9M542 ezo ezirina kye tuyita detachable high explosive fragmentation okubanga bazikasuka nga zirina wetugamba detachable high explosive fragmentation ezo tuba tutegeeza cluster warheads nti kasita etuuka weba egenda kuba nga eryemu solid etuuka ate nevaako obulala kati webaba bagikasuse tinagamba kyebayita cluster katugezese nga eze yenkananga gano ga pipe aganene ag'amazzi bwejja weba enaatera okuba target gyegenda okuba etuuka munda erina waya gyesika kati waya bwegisika it's a copper wire bwegisika egenda nekoleza mu agoni munda esika ne switch nga ta bwekoleza mu agoni munda kati nagiretera okufuna pressure nga yo neye expandinga mu expandinga kungulu kwayo baba bataddeko bubomu obulala nga bulinga bukani obwa gas baba buliko kati yonna bwesituka ebejjudde naye ng'okwetoloola kwayo kuliko bukani obwo oba warheads obulala kasita etuuka ng'egenda kuba kasita copper wire eri esika ne kuba mu agoni nga nabwo busplitingako kati nga nabwo buvaako kati gweoba obaze nti ezenga yokka kitole kyengenda okuba okasuka ng'obaze kuba ey'emu yo olumala okukoleza kati ne buli nga bubuukako bubuusi busobola okuvaako nga 7 kati nabwo bwe bubuukako obw'ensanvu ate nabwo bugenda mu targets ndala kati ogenda kuba kuno kwe bujjidde ku mother carrier naye buli obuvuddeko tewabubaze kuba tewabulabye mu range ate maze okutuuka kati obwo buba bugenda kukuba bukuyise bubi nnyo kuba gwogenda kuba mother carrier buno obulala bukube ate n'okubalukakwo ng'ogikubye ate nako kugenda kwongera blast mu area buno gye bugenda otulikiramu gwoba weefunidde obuzibu gwoba ate ogenda okwongera obuzibu kubanga erina detachable high explosive fragmentation simanyi oba olulimi lwenjogera muntegeera bulungi mu kunnyonnyola embeera zino kati okusinziira ku power range bwe bagibalira amaanyi gaayo ku Kuritaria oba gye tuyita Kuritarion Tornado S ze zimu ku ziri most powerful system ez'ekika bwe kityo mu nsi
obalemu olutuuka n'ogamba yiyeze kati katugikobe etambula bweti yo ne yeekoleza nevaako obulala kati bubanga bu bombullets bulala kati nabo bugenda ate obwo buba buwohead buba bugenda kutulisa ene buyamba kubutransportinga kyokka ate era nga naye ekuba kati zeze tabu mu nsi kugamba abasajja balina weapons wano era nga singa eba ekasukuse emu bweti area eya distraction eba emu naye bwetuuka neyeekoleza ezo cluster shells zikola salvo kati babanga abakasukidde ngaana obanga abakasukidde 10 kubanga buvaako nsanvu kati area gyeba egenda okuba eba egenda kuba heke buli kamu wekakuba effect gye kateekawo kakuba hectares 67 hectares nka aboti zino ziba miso za tabu nnyo hectares 67 Vatican yenkana hectares 44 it is a country kamu kokka kagimalawo n'abalala awo wabemabbali ne bafuniramu kamu kokka kubaka ku hectares 67 kati awo balamu range buvuddeko 7 bagenda bawagazi nnyo okamala era nga kyekibufula okubanga tebuli bwotunulira effect gye buteekawo babanga abakusuddeko tactical nuclear weapon kumpi eri tactical bagibala ne bagamba warhead gye tubawa tugenda kuba mu Uganda naye twagala kuba area bweti yokka ne bagisala warhead ne bamanya nti okay tuteekamu bwati uranium fuel alina okubaamu bwati akubbe wano okawe walina okutulisibwa abalala bajja kufuna EMP electronic magnetic pulse ebikozesa engine z'amamotoka zizikire amasimu gazikire emirongooti gife amasaawa buli kimu ekikozesa amasanyalaze awo kiba kirina okufa kati babanga bakusuddeko tactical nuclear weapon era olw'okukola mu mbeera eyo teriyo ggwanga lyonna oba lyaba China oba lya mawanga g'omu west aga Europe ago oba mu America lirina lisobola kubostinga area of destruction eno miso gyesobola okukola eno rocket gyesobola okukola bebokka abagirina era abasajja abarasha kati kyobola babo bazifaako nnyo nagambye nja kutegeeza lwaki bazifaako no simira western oba Chinese system esobola okubostinga area of destruction ng'eno so kati ku lw'embeera eyo Tornado SM esobola okulipressinga multiple rocket launcher system GLAD 20 wezikuba enemu yokka eziyimirira mu lutabaalo nebanga esinga ziri 2 ebe zisingira ddala kati Tornado S bajingiza dda weeri ogiteeka mu magye ag'abasajja abarasha naye gireeta tekyali ize kuba tulaba omwaka oguwedde gwokka we basobola okufulumya sampo okutandika okuyingira mu service bajja bagizimba ne bagigira ne ogireeta bagizimbidde ebbanga kati it's only last year production samples wezatandika okuyingira mu service eza Russian forces armed forces era aba 439th Guards Rocket Artillery Brigade aba 1000 military district bebasooka okuzifunako rocket sezo omwaka oguwedde ebasooka okuzifunako olwaleero tuzirabye abasajja nga bazitestinga zivako bombullets zino naye nga teziriimu munition this time zadde ziblastinga blastinzi sikutulisa kuli okwetaba okunyiga kyokka waliwo ate era ne plan okuzapugradinga zikyali mpya naye baagala ozapugradinga ku level ezandibadde nga original eza Smash multiple rocket launched system nti ebeere kubanga emu yokka yejja wabula baziteeke muguntu nga bwe zisituka zikasukibwanga 2 omulundi gumu naye nga buli emu egenze eriko obulala 7
katwe bazisitula ne zigenda abiri ndoza wobo manyi kye zigenda okukola ziba zigenda kuwonoona district 10,000 kuba ziba za tabu zikyali mu service mu magye g'abarasha smach n'amawanga amalala 18 galina smach ezo naye tebalina tornado s ziri ze nkugambye ezivako bomblets olw'embeera eyo kati bw'otunuulira ebyokulwanisa abasajja bye babeera nabyo kati otuuka ne weebuuza lwaki these guys abasajja bano abarussia they are too much mu weapon bwe zityo bali interested mu miso kubanga waliwo olutalo gye bayita battle of Stalingrad yaliwo okuvanga 23 ogw'omunaana 1942 paka nga 2 ogwokubiri 1943 Germany ne ba allies baayo balwanisa Russia nga yo yokka okuwamba ekibuga ekya Stalingrad kati kye kiyitibwa Volgograd mu maserengeta ga Russia era ne kifuula olutalo olwo lwa Battle of Stalingrad ne balutwala okubanga lwali lwa tabu kubanga mwalimu kyetuyita close quarters combat unju kunju kukuba wano ne wano ne mubaamu okukuba ba civilian direct assault abali mu masekati ne bakubibwa mu air raids era ne lutwalibwa okubanga one of the bloodiest battles olutalo lumu olwakulukusa omusaayi olw'ettabo mu byafaayo by'entalo era nga ku lutalo olwo abantu obukadde 2 bafiiramu 2 musaayi ne gutiriika ekivundu ne kiwunya ne kijjula enswera nga ziri awo ebizimbe nga tebikyategerekeka ng'obudde bukutte waggulu kikalenge oluvannyuma lw'okubanga mu Stalingrad high command ya Germany bagikuba ya withdrawing amagye gaayo okuva ku front eziri eyo mu Europe okurepressinga losses zaabwe Germany ne pulinga okudde emabega singa si lutalo olwo Russia yali efusi oba Germany Hitler yali afuuse omukambwe eno yonna amawanga amalala yali yamaze togafufuganya atandise ogakuba naye awo mu Stalingrad bate eyo yali ya tabu wenkutegeeza olutalo olwo abasajja balwana okumala emyezi 5 balwanira emyezi 5 wiiki emu n'ennaku 3 kiro na misana night and day kiro na misana mundaawo Soviet Union yakuba 6th Army ey'aba Germany ne bagigobawo bwe tutunula ku side eri Germany yayina Romania Nazi Germany Romania Italy Hungary ne Croatia batano bali ku Soviet Union omu yekka nga bakomanda abaliwo eno battle ne Führer yasobola okujja okugezaako okuwa instructions naye ng'ali mabega gye bali batadde command posts. Führer Adolf Hitler yali in command nga waliwo omusajja we yali wa tabu Maximilian von Wetzis nga kuliko Frederick Paulus yali akulembera aerial bombardment zonna nga kuliko Hermann Hoth abo bonna baali banazi ba German nga kuliko Henrik von Meinstein yali akulembera tank battles nga kuliko WF von Richthofen yali akulembera atirale kati nga abasajja bano aba Romania nabo bali mu command abegase n'abanazi balinako command ayitibwa Petre Dimitrievich nga balinako C Konstantin Neseci Italy ng'erinako Italo Doriborodi nga abasajja bano aba Hungary balinako omusajja ayitibwa bamwitanga Gustav Jane saidi y'aba Russia Commander in Chief President Joseph Stalin nga kuliko ame commander George bamwitanga George Zhukov nga balina abasajja ababala emizinga Nikolai Voronov nga balina eyali strategic mu kubala coordinates ez'ennyonyi n'okuwa communications nga ayitibwa Alexander Visherevsky nga balina abalala bakomanda nga Andrei
Yomenko, Commander Constantine, Rokosivoskai, nga kuliko Nikolai, Vututin, kuliko mulala gwe bayitanga Vasil Chukov, kati n'oyo omusajja abamu gwe mumanyi Nikita Khrushchev be bali ku side eyo. Abasajja bayiwa nga lutandika that big offensive ey'olunaku lw'olwaleero nga 19 kuba basooka ne balumba kati nga 19 abasajja basalawo kiki ekyaliwo nga batandika abanazi Germany ne basooka ne baleeta bapasonero abalwanyi emitwalo 27 on one battle emitwalo 27 si bino ebyedda bagenda kwerumba na bitala mondo mitwalo 27 nga Russia inawo emitwalo 18 Germany nesokereta pieces z'emizinga 300 artillery pieces balinga balina artillery pieces abarasha 2,200 Germany ne basajja bayonge esosereta tanka 5 nga bali basosereta tanka 4 abarasha nga balinawo ennyonyi 3 ze ziri mu bato nga abasajja bano abanazi balinawo ennyonyi 6 we twatuukira mu midi Sebutemba muje tuta Ruforiet Germany ngezongeze ennyonyi neziwerera ddala 1,600 mu kaseera ako kati offensive wefuukira ddala y'amaanyi ku ntikke ddala asajja nga bali ku rutinze abaali bastandiseeyo n'emitwalo 18 mu kasambu abarasha ne babongerera ddala ne bateekawo amagye akakadde kamu n'emitwalo 14,300 on one battle. Omanyi kye bayita abantu akakadde kamu n'emitwalo 14,300 nga buli omu akuba emmundu nga tayimiriza. Omanyi sound ebeevaawo mu mundu akakadde kamu n'emitwalo 14,300 kyokka nga ne sibe bokka bakuba ku side ya Germany nga waliyo akakadde kamu n'emitwalo 4 kakadde kamu n'emitwalo 4 bonna nga bali mu kuba abo baali ba Germany nga balinawo abayitale emitwalo 22 nga balinawo abahangarians emitwalo 2 abaromanians emitwalo 14,300 mu 29 nga mulimu bayitanga abahiwi mu kaseera ku ntikke nnyo Germany neyongerawo artillery pieces zaayo nereetera ddala emizinga omutwalo gumu 1,205 giri mu kkuba ne bali mu kkuba neryoka egattira ddala tanka Romania nereetako ddala negattako tanka zaayo endala 5 ne bayongera ennyonyi endala eziri operation Lusambo 32 abasajja n'abarasha nabo ne bongera ku nnyonyi ne ziwera 10,015 ne bongera ku pieces za artillery ne zifuuka emitwalo 13 mu 14 emitwalo 1,350 ne tanka 874 omanyi battlefield we balwanirawo kiba kigendo sigalawo ekiba kigenda okusigalawo ku battlefield. Germany yali ekola kikwekweto kuwamba Kaliningrad bakitandika August 1942 kyebakola basindika 60th Army ne elements okuva mu gye bayita the Panzer Army eyokuna okulumba kwali supported oluvannyuma lw'okukola zi Luftwaffe bombings ezasooka ne zikuba ekibuga kyonna ne bakifuula amatongo. Kati olutalo lwatuuka ne lufuuka lwa nju ku nju, house to house fighting. Kino ekizimbe nkiwambye kino nkitutte sa luggi ku luggi teri asigala nga mulamu. Sides zombiriri ne ziyiwanga reinforcements buli omu nga yongerayo amagye yongerayo. We twatukira mu mid November 19 aba Germany bali batandise okusindika before 19 bali batandise okusindikiriza ba defender baba Russia nga babazizaayo emabega era nga bataddewo kazoni akali naro akafunda ne babatwala paka ku bugwanjuba bw'omugga ogwa Volga River ka bridge awo basaze. Kati nga 19 olwaleero abasajja ba Russia ba Red Army aba Soviet ne balonkinga ekikwekweto kye bayita Operation Uranus. Okwo kwali kulumba ng'era kye baali babaze katusooke tukube amagye ga Hungary ne Romania agali mu kuprotectinga aba Germany wakati aba 6 Army bano be bali ku Franks ne mabbali
kati soka tubabakube tubabajjeko babaprotectinga kubanga be babakuuma ate bano ne batukuba wakati abasajja ne ba asajja akasuka rockets mitwalo n'emitwalo kati ku side zino eza francs emabbali abakuuma aba Germany zakubibwa asajja bakasuka rockets ezigena mu mitwalo 7 ku mitwalo 8 masekati g'emitwalo 7 n'ekinaana onuwanudde ku lunaku lumu bwe ruti bwe bazikasuka ne bakuba amagye ga Romania ne Hungary agali geetoolodde agataddewo francs ezikuuma 60th Army ey'abanazi wakati ne babeera nga bagikatinze off era bwe bagikatinga off jukira gy'okuba gy'owamba kyenagamba mu lutalo kuba kiriya olumala okukiryalingawo then retain ekifo ekyo kisigaze kati bwe bakubanga nga bakiryalinga babajjeewo nga bakisigaza kati amagye ga 60 amagaba nazigasigala wakati eno emabbali ababadde babakuuma ne babakatinga off nga babasse nekitegeeza amagye g'aba Germany agahitira gali wakati bageetoolodde ne bageetooloola Adolf Hitler yali determined okubanga ekibuga akiholdinga ku kosti yonna oba bameka abafa oba baki era n'agamba tetwetaaga 4th Army oba 60th Army okugezaako kulitreatinga tetwetaaga kulitreatinga bakole breakthrough we baddukira kuba babeetoolodde nedda n'agamba ku lw'embeera eyo tugenda kubanga tubawo obuyambi n'asituloleeta obuyambi okukozesa air supply okubanga yeekuba nnyonyi zikube zisuulenga n'emmere mu basirikale abeetooloddwa wakati we batyo baba wange emmere nnyonyi nga zireeta zibasuulira emmere endala ne bazikuba mu bbanga n'emmere n'etatuuka okulwana ne kutambula emyezi egyo kati ku ntandikwa ya February 1943 amagye aga Axis mu Stalingrad ag'abasajja bano aba Germany gaali tegakyalina kyakulya ennyonyi nga buli ejja gye bakuba emmere nga tekyaliwo n'ebyokulwanisa nga tebakyalina masasi gabaweddeko asajja balwanira nkugambye emyezi 5 wiiki emu n'ennaku 3 emmere ng'eweddewo olaba abasajja bwe balinga batereka agera ku battlefield n'ebyokulwanisa ebimumaze emyezi 5 nga tebana emmere yabagwako nga tebakyalina mazzi tebakyalina byakulwanisa ne bagamba tusobodde okuwanika luvannyuma lw'emyezi 5 wiiki emu n'ennaku 3 ez'okulwana mu kaseera ako defenses ez'abarasha eza Stalingrad badeployinga armies 5 okwetoloola ekibuga baleeta aba 28 ne baleeta aba 51st ne baleeta aba 57th ne baleeta aba 62nd ewamu ne 64th armies okwo ne bagattako additional armies endala 9 ezeetooloola ezakola encirclement ya counter offensive ezo 9 kwe kwali aba 24th army okwali aba 65th army okwali aba 66th armies okwali aba 16th airmen ab'omu bbanga abo baali bava mu bitundu bya mambuka abali ku party ya Air Front gye bayitanga Don Front offensive ne kujja aba 1st Guards Army ne kujja aba 50th Tank ne kujja aba 21st Army 2nd Air Army 17th Air Army abali bava mu Maserengeta mu bitundu ebya South Western Front nkugambye ekyali wano ku battlefield kyali kikambwe kati okuva olwo emizinga gye gyataasa gye gyakuba ne ginunula singa tekyali ekyo kuba we tulaba ku nkomekerezo y'olutalo Commander Mainstein oli omu Germany yali apulaninga ku rescuinga 60th Army yaabwe gye baali baleese kuba ye yali ennwanyi ng'erimu abasajja enwaŋŋuli era ng'abampembe bonna lino ejje eyo force ye yali SFC yaabwe mu biseera ebyo eyahitira ye yaliwo ng'eyo kasite kulumba kaweddemu kati Mainstein yagezaako okwagala ogezaako gisecuwalingo kubataasa n'alaunchinga operation gye bayita Operation Winterstorm wabula we yagikola yali akoze full concentration nga yeebuuzizza ku Fuhrer headquarters
okuva eri ewahitira kati ekigendererwa kyali kya kubreakinga bayite bafune aba 6th Army we bakuba babutule bayite bateekewo kolido gye bawambye esobola okubayambanga okubaleetera emmere n'okubaleetera ebyokulwanisa ebya reinforcement era ng'ebyo birina kukolebwa okusinziira ku order eza Adolf Hitler babeere nga bamaintaininga ensonda yali ey'enjawulo ku position mu Volgograd era nga bwe bajja osinziira okukola ebikwekweto kati Mainstein wabula eyali amanyi nti 6th Army eyinza obutasurvivinga kubanga waaliyo winter nga n'ebyokulwanisa byabwe tebikyasobola kulwana mu winter na instructinga headquarters okukola pulaani endala ku kikolwa ekyo ekyenjawulo baleme tambulira ku kyahitira kati nno nga kireetaaga aba 6th Army bakutule bayitemu era mu feezi esooka basobole okuri incorporatinga ne Army Group Don yali ebweru eri endala second plan eyo n'agiwa erinnya lye bayita Operation Thunderclap kati Winterstorm nga General Zhukov we yali agipredictinze omurasha bagipulaninga era ne bagikolako emirumbagano ebiri kubanga Zhukov yali strategist n'abalaba n'abasajja bagenda kyusa bamenye bakubemu bafunewo kakolido n'abakuba before ku nsonga eyo era bwe babakuba abasajja ba Russia bayita mu kifo ekiyitibwa Kotelnikov mu Maserengeta era miles endala ez'enjawulo abasajja ba 6th Army nabo ne balumba nga kugambye ekyali awo abasajja baleeta tanka abasajja baleeta buli kimu abasajja bakola buli that was the deadliest mutunulira vakuza nomad landing wano Russia yali yokka nga teri agitaasa zi Germany nga zi France bazikubye dda Bungereza nga zifeesa nga babakubye dda era bato we yagwera mwerwagwera nga abalasha akakadde kamu n'emitwalo 12 mu 9 mu 6 mu 19 nga bafudde Nazi Germany asirikale ba Germany abanazi emitwalo 86 mu 8 mu 374 nga bafudde Italy abasirikale baayo kube yaleeta omutwalo 11 mu 5 webatukiro wanika nga basigadde 5 emitwalo 11 nga bafudde Romania abasirikale baayo be yali ereese abawerera ddala emitwalo 15 mu 8 mu 8 mu 4 omutwalo 10 mu 9 nga bafudde abahangare ngerese emitwalo 14 mu 13 be yali egase kuhitira mu bo emitwalo 10 mu 15 nga bafudde abahuwi abali bazze emitwalo 5 mu 12 omutwalo gumu mu 9 mu 3 bafa ennyonyi z'aba Germany 9 zakubibwa tanka ez'aba Germany 1500 zakubibwa ez'aba Romania 10 ne zifiirwa emizinga 6 gyakubibwa ennyonyi ez'omukaga ezireeta emmere n'endala 744 zakubibwa tanka endala ze baddamu ne bagattako eziyamba eziwerera ddala 1,666 abarasha baziwamba ne bawamba n'ebyokulwanisa 5,762 emizinga egyo ne bagiwamba ku saidi z'abarasha ennyonyi 2,763 zawanulwa tanka 4,342 zakubibwa era ng'ezimu ku ezo 15 abaromania be bazikuba wali eri nga 25 awo Novemba bazikuba ng'offensive etandise y'okuba Franks eno mu nsonga bwetyo emizinga gyabwe omutwalo gumu mu 15 mu 728 gye gyakubwa ku saidi z'abasajja b'abarasha kati bw'otunuulira okuva olwo ne bamanya tuffe tulina okuba n'emiso teri ajja kutuyamba
okuva olwo kwe kunywezanga foosi zaabwe eza miso. aba Atlant Electronics abakusanga hali babiha road and Sasara building bakuletire ebintu byone byokwenda kuba nokozesa for this Christmas season: solar panels, batteries bazine mu acid hamno powder, main switches musaize zona, power cables mu type zone zokwetaga, bakuletera shangalia lights gano amatara gakutonya tonya gakukira kusangibwa mu buzano bunuko bwa yutoranya gabahindi. Bakuletire pakoletas zinu ezikuchumba maize dakika badakika. Bakuletire pass zona abantu nyera bakwenda gora baina extension cables. Bakwinire bulb ezokucharginga na bulb ezitali zokucharginga. Door locks zone ezokwetaga siborugirwaho ogomye abasoma batakutalibaniza for this Christmas season. Baina obereza burungi bokuwa yarengere enzi yao kandi bakayikirizibwa kitongole kya REA. Kumanye bikiraho wekwate namba z'isimu zimu 0788 asatu name nkaga name 28 kandi namba ya Airtel 0700 19 16 08. Abo nubo aba Atlant Electronics Limited abakusanga hali babiha road and Sasara building. Banyana betu aba Budget Property Link Uganda Limited mu bwiro bwa Christmas buno nibakugambira nti bano nibagura kandi nibatunda motoka enshaka hamu nezikozeraho. Budget Property Link Uganda Limited nibakugambira nti nibagura kandi nibatunda amaju otiro na plots. Aba Budget Property Link Uganda Limited bagambira nti tibakomeraho basobora kutungira enju enungi, osobora kuteka office zawe oba host enju eyosobora kupangisa okagwagwana na family yawe mu bwiro buno bwa Christmas. Oliyoko osobirwe n'abapangisa nosobora kwekwata abanywani baitu bano aba Budget Property Link Uganda Limited makusoroleza sente zawe kuruga mu bapangisa otunga akasente kawe ogwagwana mu ntebe nk'omukama nosobora kubatunga hanamba yesimu borukubano yetaga kumanya ebokukiraho notero mukuru Balinda Joshua 0774 32 22 73 rundi 075 emo anana msanju ananaina kinana nemo nibo banyani baitu bano babesira aba Budget Property Link Uganda Limited abarukusanga kabundaire mu rubuga rwa Fort Portal. Ababa Zara Wholesale Shop abarukushangwa Kahinji Road wahingura ahari Africana Sports Bar nibagira ngo bakwinire ebyo kunywa byona aharimo za whiskey, vodka, wines, spirits, beer